Disitulikiti y'e Kamuli emu gavumenti ez'ebitundu ereewandiisa abakozi okusobola okukola emirimu nga bwekiri nti buli muntu asomye yeegwanyiza nnyo okuweereza gavumenti bangi abasaba emirimu nga bayita mu lukiiko olugaba emirimu olwa Service Commission. Abantu abeerako betogere kuno abasaba emirimu mu disitulikiti eno nga abasinga tebagadde kulabikira ku kamera omuli abakoleyo kati n'ababamiwa bagamba nti enkola yatalina ssente tafumita lindazi ekola eno. So abavubuka balina obuzibu ino Service Commission throughout Uganda. Omuntu okuva omuvubuka naddala abato ng'okali kutandika kukolako that you can go on merit wafuna omulimu. You must have money. Wenategeerera ng'emirimu gya Uganda timyangu kwegifuna. Bano bagamba nti n'enkola yani yakumanyumba bakolo nayo ekola nnyo era nga bali asitiza abo abasaba emirimu mulimu abakulembeze banyabafuzi n'abakola akakiiko akagaba emirimu. Isabire Emmanuel alumiza nti yawayo ssente eri Thomas Kategere nga ssente wa disitulikiti obukadde busatu ng'anoonyeza mukyala we omulimu naye teyagufuna. Mukobera nti tugenda omulimu ogw'obwa senior council assistant wikula likodi side yatukoba ati bana muli ba mukisaini ezira muntu yenayena yali antuukirire ku kifo ekyo yankoba ati eri ebigiira ku ise twabuwesa ye biki ebyetagisi atukoba ati mwidano niyayo miliyoni 3 nagemera bukaire bubiri nakitundu nga ntopinze kubenali nabo munsawo n'atwala nafunanga amasimu kuba driver akiyamana naye banda balance atige male ekyo kiyamana ajja kuwaki mulimo naja natunda embuzi dange nafuna emitwalo 4 natumya ku nebuko emitwalo 10. Agamba nti abatimbwa ku mirimu mukyala we teyaliemu okujja kukulaba omwana wakulira olukiiko olugaba emirimu nga yagufunye. Ng'owundi ne Sarah muwala wa chairperson Service Commission mwambi ya Kigali. Owundi yali nindikola yali akola Isabiri agamba nti azaweereza ssente be obaka ku ssimu ng'abanja ssente ze naye tamwanukula. Up to now emirimu bagigaba zina luzinga ne interest. Ondaliyeeka ne musajja mukulu atayagala kulabikira ku kamera zaffe naye Kabaga akomba naye alumiza ssente Kategere ku mulyako ensimbi eziwera ng'asuubiza mukyala we omulimu. Era najja obumaliriza ngaalina obukaire busatu n'emitwalo 6 era nga tagumpaire musobola ku apply nga abantu 10 aye nga babalire ku ssente aye nga muntu mulala bwajja okuwa aye nga atabwana mwena babalire ku obusatu babalire ku obuna. Abakulu bano bombi beekokola enkola eri mu gavumenti ku mirimu era baliko amagezi ge bawa gavumenti n'abavubuka abakamaliriza okusoma. Lima obakuba amataffaali ofuna ente oditaawo kuba akugaba buti emirimu ogufuna bali kwetaaga kuki ssente. Ye Kategere bw'atuukiddwa ku ssimu alungamiza bw'ati. Mwasindise omusasi wammwe agambye eyo Kampala ajja bagamba. Golaba ero ne mukozi wa gavumenti era mulamuzi w'amasomero mu disitulikiti ey'e Buyende ono ayanise obulyako enguzi n'obukuusa obuli mu kugaba emirimu gya gavumenti. Mu mboozi yagamba mu disitulikiti y'e Buyende omusomesa okufuna omulimu olina okubeera n'obukadde 2 era abakulira olukiiko olugaba emirimu balina obukulu bwe bakozesa okulya ssente zino. Aye nga miliyoni 2 okudituusa mu Service Commission eri abakulu mu Service Commission osooka wadiwa omuntu agent kai agent oyo yenda alitwalira owundi mali datoka yali kujja tubalo okusaba munaifu ataleeta na files on that day aye yali n'ebisawo eby'essente basobola okuwa abantu bamala baamu bisawo baamutaamu otwatujja okola interview twamuzinduka ali awo twabuza kayo naidi atya twaikiriza twakola interviews dabuke yete bamushortlistinga munaifu yava oluvannyuma nga tumaze okola n'okutaayo kai ngata yabawa ile ssente ndowooza neyamaliriza era kai gwe balonda ne bawawaki oba omulimu. Embeera yamaliza okugenda mu kkooti n'abira olukiiko olugaba emirimu olukulirwa Aliseka Molini Sako ne disitulikiti ng'akyalinda bwenkanya. I pointed out the loopholes edaliwo nga nenda wabeewo judicial review mu procedure eyatwalibwa nga balikola ekifo ekyo.